aba police beta gokuzibwayo kuberanga basomesebwa eyo mulembe echo ka omulamuzi mutonyi musango ogwade guvunanywa abata Muhammad Kirumira yakitaddeko nyesira nagamba omusango ogwengereje gwanonyezebwako yali ya rusuruja abasirikale bali babulamu era sigwe musango yali asubira okubera ngakugenda mu court wewunye nti okuva ba Ibrahim Abiriga ba Muhammad Chigundu ba no nyine general Katumba Wamala ba Bakagezi bonna teri musango gonna gwali gutwalibwa mu kooti ne guba kamuvi lwa nsonga abasirikale toyinza kumusubira nga yasuzenja nga asasulwa bubi nga asula bubi nga taina mazi taina masanyalazi gwe n'omugamba nti ajja anoonyereze ku misango gyo nga okusasula mitwalana nga sebapangise mundu nga bagenda mu million 10 bagenda mu million 2 gwe n'ogamba nti ajja kunoonyereza emisango okujja nga gavumenti ezeeyo n'esooka revisitinga ku welfare y'abasirikale netereza entambula yabwe mu kugenda okunoonyereza emisango nga sinze nino ba facilitatinga kubanga misango mingi nnyo obuzibu emisango wabategeeza naso government byerwana okulaba nti tutekeatekere gwanga lyaffe bwotunula bajeti ya Uganda tuteka sente nnyo mu byokwerinda naye kimalamu abana Uganda amaanyi kukulaba nti sente zonna zetweka mu byokwerinda zifa ttogge kitumalamu amaanyi kyeralikiza muna Uganda ali wano bwe baali batusaba sente nga paalamenti ez'okuteekayo kamera twalina essuubi nti kamera zijja kuba za mugaso zituyambe abatambuddeko mmanga ageebweru balaba omugaso gwa kamera mu Bulaaya watosobola kutta muntu Bulaaya nudduka kamera zikola naye problemu gye tulina ndowooza n'abantu be tulina abalina okutula ku kamera ezo sibatendeke kimala bakiboggwe ate gavumenti evuddeyo kubatendeka kubanga kamera zikwewunyisa nti osobola osaba information ya kamera wagati kamera tiyabaddeko omuntu yattiddwa mu kitundu ekyo nga kamera weeri ate kamera zino tezisobola kutulaga bantu abasobola okuvaayo ne bakuba ba blog amasasi kamera zino tezisobola kuvaayo okutulaga ababadde abakubye engola amasasi kamera zino tezisobola kuvaayo kulaga babbi ababa babbye nga bamenya amaduuka obanga obo balina ne bye basomoseza ebirala so kitegeeza nti kamera zino zirina amaaso gandali n'amaaso gandali ziraba side emu ate side endala eyo teziraba yo